olwaffe olwa Sunday eno gye tulimu mujja tusonyiwako waliwo obuntu obutaataganyemuko katono naye weetuli nnyo tuli mu program namukwakula gye tutandikako essaawa zino ku nnaku lw'ennaku ez'omwezi 8 ennaku ziba zigweze 7 ndowooza tubale ezo ziba 7 kuba ebintu biri wano mu ggwanga binyuma ennaku ziweze 7 twayise emisolo mingi nnyo bano bamukuba byasi batandise okukuba enduulu aba WhatsApp bo bavaako naye nga ye omukulu Mutabaazi agamba kimu kyokka switch it off oba tax it eki VPN gye mwaddukira naye tujja balumbayo musiyo ntano bakadde bange mwebale gyonna gye musobodde okukola mu abalina gye mukoze abagenze ne mwebaza Mukama Katonda okubabeeza mu nsi eno namwe mukyebalize Mukama Katonda ndide bannange abakakalukanye mu ngeri ez'enjawulo so nga ate tulina omulimi olwaleero tugenda kutunulira ekintu ekyenjawulo ekigamba nti ba members of parliament baagala tuzza mu dduka oba kandeke bannange basooke bababuuzeeko ate tulabe ebirala ebiri mu ggwanga mukuba byasi sebo omukuza program serema kwebaza nate olw'akaseera kano akanyongeddwawo kubanga tukomyewo kubanga tuwulizibwa sabbiiti 2 tubadde mu Gandala okuba World Cup management ya BBS naye okugyebaza ekiseera kino kyetuwa okujja ng'okubaganya ebirowoozo ku nsonga ezitali zimu nankubadde bweru abantu ba Katonda abaagalwa abatali bamu waliwo abatanyumirwa mbeera eno era bayinza okuba nga bagyeekokkola era bagyeekokkola so ne kwebaza nti ekirango mundi bwe twasembayo wano tulina bakadde baffe abooluganda olunaku lwajjo gyabadde emyaka 36 okuba nga twafiirwa abantu baffe bakadde baffe abawerera ddala abo nno bo tebakerenkya ne balwala bulwazi naye batemulwa butemulwa mu 1982 ekibuga Singo abo nno battibwa wa gye NRA mu nkola netugamba nti ba master of violence NRM kale abantu abo Dr. Kiwuso nursing sister Beheza musawo Margaret musawo Nabagala mukadde wa Ferutu netubeera ne oluganda bali ejjusa yali akola UCB mukadde waffe Gladys Nalongo n'abawanuka ne bannaabwe bonna n'abo abasobola okuwonawo Dr. Peter Kizza bwe tukyalabako ne mukadde waffe Kaweesa sebo abantu ba Katonda bonna omukutu guno we gutuuka ogwa BBS Terefina mbaagaliza okuwuliriza okulungi mwenna abatulaba mu bitundu ebitali bimu amaaso ku lutimbe tusobole okulokola akadde olwa ddoozi y'olunaku olwaleero nga bono bwotwanjulidde tunaatambula tweyanze embeera eri mu ggwanga ekyanyuma mulago bamuspendinzeeko biliyoni 9 n'okusukkawo eza dola wange mubadde ki wamasenta musenda sewandaki kyensinga okumanya mu bukulu bwange kyenjize gavumenti bwebijja omuntu asooka okufa bamuyita mazima era buli atambula naye abeera mulabe wa gavumenti banne bwe ne baseba abatulaba naddala mwe ba students ab'ekisomolo institute eyo neeri eriho yima naye bantegeezezza olwaleero nti bajja kubaako nga batulaba njagala nnyo okubeebaza mwebala nnyo mwebalira ddala okutulaba then njagala okusaasira abafunye ebibi abafiiriddwa abantu baabwe mu mbeera ezitali kimu twafiirwa maama waffe Nalongo azaala Waswa ne tumuziika wiiki eyewedde naye Katonda yatusaasira nti yali amuwangaazizzaako emyaka ng'aweza ku 85 naye nabo bonna bafiiriddwa abantu baabwe njagala kubasaasira n'abonyebonye mu mbeera ezitali za bulijjo ogambye nti abantu babajja ku mikutu ne bavaako bangi tebakyaliko bali mu kubonaabona ate oli awera kutunoonyayo naye nga katusuubire nti anaatusangayo naye naffe gye tuli wema badala balabi bannamukwakula BBS Terefina ekyamazima ennamba eyo gweweereza WhatsApp gye tuli abamu tetujja kuyita ku VPN ne tujja kusasula omusolo kubanga kituuka katako okusasula omusolo
naye banga bakujjeko la embeera eganye tekigaana weekoppayo keeri ku VPN naye ye twamutandiseeko kuba abadde bakozesa ssero y'e Rwanda okufuna VPN akako twakaggyeko kati tulonda mpola mpola nenda tujja zituukako naye kibuuzo ekiri mu ggwanga kiri ku nsonga ez'enjawulo emisolo gyayisibwa ennaku ziweze nga 7 zeŋŋamba nti nno kati zaateekebwamu ddala okuba nti kati gutandise okuluma oba okukola abamu bagamba nti nebintu babiteesa tebabimanyi abalala bagamba nti twabiteesa naye ne wabeerawo ebyasomolwa ne biteekebwamu ne biyita pulezidenti w'eggwanga ayogera sijja kiyita kiri abamu kyemumanyi mu lulimi oluganda ekyoludikya kubanga ye bw'ayogera agamba nti nno nze sigambangako emu nagamba kitundu kyemu abalala batugamba nti twagamba emu revenue naye eri awo kati tulemeddwe okuzuula omutuufu yaani era omukyamu yaani ekibuzo ne kijja ffe nga munnamukwakula abateesa bye bateesa be baagala otuza mu dduka oba bye bateesa bye batamanyi mukuba byasi sebo webale nnyo bali eddala abateesa obuzibu bwonna bino byonna bye tulina babaka ba parliament ne kabineti y'eggwanga omulamwa gwe balina okutambulisaako bannansi si gwe bakyaliko baguvaako nga babaka ba parliament abasinga naddala batutunulira ruling party n'abo abalina ekwenyo okuba ruling party by independence ate n'ebibiina byennyini ebyandibadde bitwala obuvunaanyizibwa bw'okuwabula naye bwe baba nga balina obukugu mu kusoma kwabwe okw'ensonga ezitali zimu olwaleero ekiri mu ddiiro bakugamba nti mukulu Matiya Kasaija nti ensonga ezo tezaayita naye waliwo yazisomola ekyo si kituufu lwaki olwaleero mukulu Matiya Kasaija olunaku z'omwezi Yoweri Kaguta Museveni pulezidenti w'eggwanga 6 June 2018 ku Kampala Serena Hotel yali efuuse parliament mu kaseera ako baatulaga nti ekigambo kya bizinesi yatandika okutambula nga 6 June 2017 paka nga June 5 2018 twalina bills ezaali mu ddiiro mu kiseera eky'omwaka ogwa 2017 June 5 6 olwaleero bill zaali 15 amateeka agali mu bubage amateeka agali mu bubage 15 ate amateeka 11 gaayisibwa amateeka 3 gaawanduukululwa etteeka erimu eryali lisuubirwa jjo ne liddizibwayo okulongoosebwa eryo no yali National Biotechnology and Biosafety Bill ya 2012 ng'ennaku z'omwezi 2 ogw'olubereberye 2018 naye ababaka ba palamenti bonna 451 nga ne ba ex officials obataddemu aba cabinet abatalina constituencies naye nga balonda okubeera ba ministers nga ne leader of government business oyo yali ku bo Dr. Ruhakana Livingstone Rugunda ndugu ate awamu ne omukulu Kironda Kivedinda Betty Kamya n'abalala amateeka gano agayisa ku by'emisolo nga palamenti yonna weeri gwe tunuulira nti akakiiko ka palamenti ku budget akakiiko ka palamenti ku national economy n'akakiiko ka palamenti ku finance bano bakugu ng'obukiiko era bulina abakugu mu byenfuna n'ebyensimbi abatuula ku bukiiko buno era ennaku z'omwezi nga 22/2018 kyetuyita Tax Appeals Tribunal Amendment Bill 2018 yafuuka etteeka nga bagiyisizza ne tuddako era lwe lunaku lumu olwa 22 kyetuyita the Tax Procedures Code Amendment Bill 2018 nayo neeyita 23 ogwokutaano the Rotaries and the Gaming Amendment Bill 2018 nayo neeyita ne tufuna nga 24 enkeera the Income Tax Amendment Bill 2018 neefuuka etteeka erijjudde era n'olwa 29 ogwokutaano 2018 the Stamp Duty Amendment Bill 2018 nayo neeyita ate ne VAT Value Added Tax Amendment Bill 2018 nga 29 ng'ennaku z'omwezi 29 amateeka 2 ku by'emisolo baagayisa era bwe tumala okuvaayo Excise Duty Amendment Bill 2018 ng'ennaku z'omwezi 30 eyo nayo neeyisibwa
si bantu bali wa cabinet naye abo abali mu cabinet bennyini manya abali mu parliament bagiisa ate ne leader of government business ng'agitunuulidde ne chief whip kuno okunga ababaka ba parliament ku NRM ne ba chief whips ab'ebibiina ebirala ne leader of opposition. Awo wennyini wenjagala osibiremu owulire ki eggwanga kye lituuseeko mu kaseera kano nga tufuna amaloboozi gano. Kale ndowooza galabika gakeereyemuko katusooke tugaleke ate tugende mu maaso ne mukuba byasa. So kakati enteekateeka eno eya gavumenti mukulu Matiya Kasaija naliriza emboozi awamu ne minisita Frank Mwebaze kwa national guidance ne ICT ebintu sooka olindiremuko katono katulabe abasuubuzi bano. Batongezesa omusoro bakasitoma ne bagenda buli kasitoma ajagamba sigenda kudda kubanga ebya mobile money bifuuse byabadde ng'ate nibatatwongera na musaala kati buli kimu kyakyuse buli kimu kya buseere tukwesa gundi sente zaffe capital waffe tupangisa wetukolera ne gye tusula kati ntubeera mu mbeera eyo ate nga tukolera bbo okitegeera tukolera bbo ate ffe tutufunamu kati bakasitoma baabo bagenzi ekitegeeza nti ngenda kugala bizinesi yange nsobole okuyiya ekirala ekinambiisaawo nyina abaana basoma nyina okubaliisa nyina okubalabirira buli kimu. Bakyongeza emisolo mingi ekisookera ddala tusasula license tusasula ne working permit tusasula ne lens kati ogwo omusolo gwe batutaddeko mungi nnyo. Mr President atuyambe yandiba nga takitegeera obanga abantu abamu amagezi ago bamuwabisa. Tusaba tumwegayiridde nnyo tuli bavubuka ab'omulembe guno twetaaga kuyambibwa eno ye bizinesi mwetuweerera abaana baffe mwetulya mwetunywa mbere tukole mulimu ki mu butuufu tukole mulimu ki bakirelese bangi ababutayimbwa bangi naye mulowooza bavaawo abantu abo kiva mutunyigiriza tulemesa kola abayise ebiteeso mu parliament nga ba honorables baffe betulonda ba MPs okuyisanga ebiteeso nga bamaze okwekenneenya ekintu kye bagenda okuyisa kubanga omuntu omukulu honorable gwe twesiga otukiikirira n'oyimirira ku kazindalo bwoti nga bwenyimirire n'ogamba ffe twayisa 1% nga tetukitegedde bwegenda kukola 1% etwaffectinze nnyo omuntu abadde akola ku bantu 5 newenkulaga ekitabo ennaku zino kuva Mande we yatandika siwezanangako bantu 10 miliyoni omusajja namugireyo miliyoni just 7 bamutemye emitwalo 18 emiliyoni 7 emitwalo 18 oba okola mulimu ki era amagoba kigofuna ku miliyoni 7 ngosobola okukozesa miliyoni 7 ifefe nnyini ezo sente olaba sente ze bampadde nze nga agent mutwalo gumu kitundu kuliko 6% ya government etaliiko eno ku 1% olwo tetubadde tulina gundi 6% omusolo gwa government nga bagusala ffe ba agents naye essaawa zino okusema customer agent company government yeekube mu kifuba ffe tulwana nnyo okubeezaawo sente zaffe batubba ffe balaba mobile money tosobola kuweza mwezi nga tebakubbye. Nza tweyanzege ne tubadde tukyali awo mu kuba byasa alina byatugamba ne twagala okuwulira ate ono wamma tuwulire. Ffenaffe ng'ababaka ba palamenti olunaku lwe baayisa etteeka eri wano mu palamenti kwanza ntula ku finance committee speaker yali yagaidinga by the way Olanya yali antuddemu speaker Olanya n'agamba nti ng'etteeka we liri bamemba ba committees temulina kuteesa neffe twali twagala ku objectinga ffe etteeka lya mobile money abatuula ku finance committee twaligaana. It is unpopular. Naye waliwo relationship between committee chairpersons ne ba minister oba eyo gye baali simagwalingira tetumanyi kubanga ne president naye mwennyini okugamba nti talimanyi ne Kasaija Ssebo by the way yagenze ku record nti naye yagambye abadde takimanyi. Baaguleta mu parliament okugwogerako abantu abasinga obungi abaagwogerako baali baguwakanya nga bwe tugendera mu maloboozi agawakanya abaagwogerako abasinga obungi baali bawakanya era ne bwe twatuuka mu kulonda Speaker yabuuza abagamba n'omugambe mwogere n'abagamba yes mwogere era eddoboozi lya nno ne libanga lyali sukulumu okusinga erya yes. Kale twewuunya nnyo okulaba nga ate Speaker yagamba nti aba ayi oba yes be basinze okufulumya eddoboozi.
abakoba yes baali batono kubakoba no. I want to be on record nti speaker yakibisaawo bubise olanya yakoba nti abakoba yes bali bameka baali batono abakoba no baali bangi yakoba ati katugina abakobe yes so yakibisaawo kyali bakibisa muwindo tu ababa kati bakyenda nga bwe ngo balowooza abantu so lina this abantu bali benda status quo esigale nga bwe yakoletya bwe yali increase. It is in our law. So what he is saying is actually, again, it's not legal. It cannot happen. Parliament cannot increase tax. Parliament can only vary tax by reduction, not by increasing it. The proposal was brought by the minister. That was the proposal by the minister. It was not amended by the committee. There was no amendment on the floor of Parliament. That proposal came directly from the minister. Ntweyanziza nnyo mukuba byasi kati nnyonnyola luli obadde otuga 405 baaliyo n'omusabyo era bagambye abasayininga ekitabo baali 454 otyo ku lunaku olwo kakati bwe tugenda okukomawo Honorable Matiya Kasaija ebyo byayogera bulimba nkiddamu Honorable Minister in charge of Finance Matiya Kasaija byayogera buba bulimba. Lwaki obuyita bulimba? Budget speech ya Matiya Kasaija yeje yekolera ye kennyini gye yawandiika era n'ateekako omukono gwe etulaga nti ennaku z'omwezi nga 14 June 2018 ku Lwokuna at the Kampala Serena International Conference Center yatusomera ekiyitibwa budget. Era nebanga olunaku luno lwali delivered at the meeting of the third session of the Teams Parliament of Uganda. Olutuula olugwawo entuula z'omwaka ogwokusatu ogwa Parliament. Era Honorable Matiya Kasaija kyetuyita medium term projections eza financial year 2018-2019 n'alaga ku peegi ya 47 mu kwogera kwe ngalaze mobile money transfers abantu bafa kyatunuulidde ga mobile money yekka kyekibaddewo nti okuva 2015-2016 omwaka gw'ebyensimbi embeera z'ebyenfuna ensolo za n'engereka y'ebyemisolo URA targets zaabwe zibadde basuubira n'eggwanga tezikyafunibwa. Lwaki? Businesses zigudde nga gavumenti enteekateeka yayo ennungamu teriiwo. Amakubo agayina okuyitibwamu kyetuyita background to the budget. Enteekateeka biki byolina okusoosowaza ebinaavaamu ensimbi ziyingire mu ggwanga oluvannyuma olyoka ofuneko emisolo gavumenti y'NRM ebbanga lino lyonna si byekulembeza. Era abantu bano Matiya Kasaija byalaga bino byonna baalaga nti enteekateeka Sewandagi biki byamwongeddeko ebitaavaako musolo mu 2015-2016 yali butto 2016-2017-2018 naye omwaka gw'ebyensimbi 2018 buli liita ya butto bagiyongeddeko siringi 2 owa mukwano oba omulala yenna owa bidiko. Ngezo gavumenti Matiya Kasaija kuleba minisitule y'ebyensimbi bagenda kufunamu obuwumbi 3 billion. Ega boda zino pikipiki ezibadde ziyingira wano nga ogenda ogiwandiisa okufuna kaadi yaayo luli ebadde etunuulira emitwalo 10 kakati boda ya mitwalo 20 empya ng'era gavumenti omwaka gw'ebyensimbi 2019 wegulituukira ng'ennaku z'omwezi 3 June 2019 nga balina okuba nga bafunyemu obuwumbi 8 ng'omusolo gukuŋŋaanyiziddwa. Era Matiya Kasaija ne ttiimu y'abanne Bahati n'abo abakugu baabwe n'obukiiko bwa Parliament ak'ebyensimbi aka budget ne national economy ogenda okutuuka okukkaanya nga bamaze okulaga nti ekigambo mobile money ejja kuvaamu obuwumbi 15 singa bakusoloza ng'oweereza. Ekigambo nti tebakimanyangako nti ya 1% kyo si kituufu.
okugenda buddeeyo mubaka gulantire budget financial year 2018 era baziraga abantu baffe Bayibuli bya bakayana tulonda bubi ate abantu baffe ne tubateeka kujja kutunnyonnyolanga abaka ba Teresa bani abalonda obubi ffe abantu oli bwajja n'atuwa ekiro ya sukaali n'ekitole kya sabbuuni n'olonda ne tulonda naye ng'abantu obwongo bujja tutegeeza nga buli kadde kubanga kati palamenti ey'omunaana ey'omwenda n'ey'ekkumi akakiiko ka justice by'abakama aka electoral commission awamu ne Medi Nsereko Kaggwa Kigozi ka Human Rights Commission bali mandated constitutionally buli mwaka naku 365 okusomesa bannansi ezimu kwezo emisomo gye tulina okufuna ku ddala ly'emiruka amagombolola ne counties the constituencies ne district kye tuyita taxation cash flows ne national savings amaka ga tteno n'agasewana ne mukuba byasi nge amaka butudde n'ebyalo tulina okusomesebwa eby'emisolo ennyingiza y'ensimbi n'enfulumya ate n'okufisaawo okutereka obwo buvunaanyizibwa bwani obw'okusomesa gavumenti ababaka ba palamenti ey'ekkumi balina okwaloketinga sente okuwa akakiiko k'ebyokulonda n'akeddembe ly'obuntu ensimbi obuwumbi bw'ensimbi Uganda tuyina amaka obukadde 7,25 amaka obukadde 7,25 agali mu miruka egy'enjawulo ebitabulizi bye tuyina ne community center oba amagombolola abakulembeze bano ab'emiruka abatali bamu bayitibwa buli center ne constituencies olwali ab'ebyobufuzi nga tubawuddemu FDC ne DP n'atayina omuyisiramu n'omukatuliki naye exercise y'okumanyisa bannansi emisoso gino egy'ebintu ebitali bimu gavumenti tekyabikola soko okomaawo katumala okwetegereza buvunaanyizibwa bwani gwalonda olw'ekitole kya sabbuuni anoonya olw'essinja ebisatu omanyi nawulidde nti movement baabawadde obukadde 3 buli kyalo kati emitwalo bwemuba mwesimbyewo nga muli 6 mutemeetemeezo naye katumala okunywa olwendo lw'amazzi tuve ewa kitunzi tukomewo tutandikire awo ate tulabe ekyekiddako. Mukulika ennyo mukumulako tuli mu program namukakula onoko lwa Sunday sawa ziri zino ze tutambulira mu mpola mpola ebintu biri muno mu ggwanga binyuma bwo byetegereza Uganda mwe muli ebintu ebitali bya bulijjo LC1 zigenda kulondebwa ku Lwokubiri era kisowoozebwa nti egenda kubeera public holiday naye mu October wa 2017 LC bawaabibwa omusango abasedu nga bagigamba nti bannange okusinziira ku constitution okumirya mugongo gw'omuntu guli fair and kisimanya ndi biki ne babaga nti nno omusango tugenda guwuliza naye buli kateguulirwanga wadde okuba olunaku lwe guliwozebwa naye nga kyekituufu public holiday ya ku Lwakubiri era mugenda kulonda eno C1 eyo ye Uganda mwe tuli mukubo byasi tutunulidde omusolo njagala owunzike ku musolo mu bigambo bina mu bigambo bina okuwunzika abakulu mu cabinet ne parliament baleke kuguyaguya bannansi nti ekintu kino tebakimanyiiko ekyo bulimba ekyomukisanze kitange ne mange tebandekera kyapa kikuba biwandiiko oli ku bya gavumenti ekiwandiiko kino kyekitabo Matiya Kasaija ne ttiimu kye baatukubira era abantu bo bakyayooza musolo gwa mobile money gwokka naye n'ogwe mwanyi gyeguli naffe abalimi mwanyi bijanjaalo ffenna mwetuli era baka parliament ye10 mu nteekateeka y'omwaka gw'ebyensimbi nga gavumenti eremereddwa ebitongole byayo okuŋŋaanya omusolo gw'ensimbi baatulaga nteekateeka ki gye bayina egenda okulongoosa gavumenti esobole okufuna omusolo mu mwaka gwe 2018 2019 olwaleero mu kiseera kino
ebitundu biri bya mirundi 4 era ge mateeka ge tutambuliddeko ge bazza obujja ag'ebyemisolo naye nga gano gonna omugatte mobile money wa buwumbi 115 naye omugatte gwonna ogw'essente bitundu ebiwera 6 bigenda kuvaamu gavumenti obuwumbi 915 n'obukadde 5 kakati emisalo gyonna olwaleero kiro y'ennyama ebadde ku mutwalo ogumu bayongeddemu 1,000 kakati zino obuwumbi bwonna abakulu bano ekiwandiiko kino ku peegi omuko gwa 5 zino ensonga zonna ze sente ze balaze zokka soda gwe batugambye gwadde bajjako ebiwoomerera ebyo soft drinks okuva ku bitundu 13 nebidda ku bitundu 12 ng'era gavumenti ejja kuba tefunye ebiwumbi 20 katumala okufuna Sentamu Sewandagi. Sentamu oyina constituency namba gy'okiikirira kansooke nebaza muganda wange Yusuf ali South Africa ne Edison ali Kasubi ne Segawa mwebale nnyo okubeera ku mukutu temuvaako naye Sentamu Sewandagi abo basegawa temwagala kuwa musolo lwaki? Ekitabo kino kyenkutte okiraba Yoweri Kaguta Museveni eno campaign manifesto ya President Yoweri Kaguta Museveni consolidating the achievements eya mwaka 2011 yaliko omuto ogamba consolidate ya birigumu consolidating the achievements of the movement ebituukiddwako naye kankubuulye biki baali batuukiriza ku mukogo gw'e11 yawandiika atya creating employment opportunities okutuusizaawo emirimu. One of our major challenges is creating unemployment opportunities to meet the needs of a growing population, especially the large pool of educated youth created from expanded admission at universities and other tertiary institutions. Mu 2021 President Museveni yagamba okyali kimusoomooza ennyo kwe kumalawo emirimu. Creating unemployment opportunities. Damwe kyali kimusoomooza ki? Creating unemployment opportunities okumalawo emirimu. Kwegamba nti abantu bagwebweko emirimu. N'olwekyo bw'otunuulira ekyakoleddwa mu bino gw'otugambye tetwagala kuwa musolo tusooka kubuuza kigendererwa ki ekyabadde mu amendment kumalawo mirimu aba mobile money bonna ababadde bakola olwaleero tekyalina omu alina mulimu. Sentamu saagala tuwande bigambo mu kamwa kino ekitabo sinze nakiwandiika kino sinze nakiwandiika akiwakanya kino eno campaign manifesto President Museveni eya 2021 kagita consolidating the achievements of the movement. Dr. Kisamba Mugerwa gwo sinze nawandiika kino genda maaso kubonna abatugamba tetwagala kuwa musolo kubonna tekuliiko n'omwawa musolo wanje kubonna tekuliiko n'omwawa musolo. Ntandikire ku Jacob Olanya yayisize etteeka Jacob Olanya tumuwa n'omukozi akola mu makage ffe tumusasulira ne tumuwa abakuumi tatambuza motoka emu tumuwa konvoya n'emmotoka nga 5 tetukoma ku ekyo tumuwa abakuumi ffe tubasasulira tumuwa airtime wa bwerere internet ya bwerere esimu gyakwata mu ngalo ffe tugimuwa iPad gyayina ya bwerere kati atugamba kuwa musolo nga tugujja kuki bo benyine bagenze n'okuyisa etteeka bagambye nti bosi bakugibwako misolo naye ng'afuna sente zituka emiliyoni 5 ye nga ye tayagala kuwa omwezi tayagala kuwa musolo naye agamba nti ffe tuwe. Waliwo abagambye nti n'abalina era abanene ng'abo abalina ebizimbe ngaggadde mu kibuga by'amaduuka getupangisa eyo nja kutuukayo tugende mu maaso. President Museveni bw'amala okubanga ekigendwa kye ekikulu kyakuggyako mu tteeka lino kyakuggyako bantu mirimu obalabye wali beekalakaasa kubanga emirimu gyaweddewo zirabadde Kawanda kojja wange nampereza emitwalo 2 ku simu naye nagenza okumaliriza zijja ku simu nga nejjusa lwaki saalinye bodaboda neŋŋenda nzinona kuba senga nalinye bodaboda neŋŋenda nzinona nabadde nfisaawo 3,000 kakati tolaba nti oyo enkya sijja kuddamu kuziteekako ekyo kiwedde. President Museveni babadde ayogera yagambye nti bwenkulagira nti bino si byakuŋŋaanya musolo waliwo ekigendererwa ekirala naddala ffe ababeera ku social media ekigendererwa ekirala kyakuwera social media kubanga President Museveni yagamba nti abo basaasaanyizaako olugambo era bwe yalagidde bali basetteeka mu nkola kye basoose okugjawo kimanyi basoose kugjawo social bando ze MBs omuntu z'abadde akozesa ku social media kuba zo zibadde za layisi
nga tezenkana na bando nne ya bulijjo eyo ne babalagira ne vaawo ne badira wali ne bateekawo omusolo minisita bwe yazze minisita Sempijja namuwulidde bulungi nnyo olunaku gyabadde ku CBS yakugambye nti mu nsi endala ezitwetoolodde social media n'okugiwera baagiwera naye ffe waneekola ki weeri n'olwekyo ekigenderwa mu bino byonna kuwera social media kyekisooka ekyokubiri kujjako mirimu ababadde balina emirimu emingi lwaki ekimunyinza obutakkanya nawe bwoga nti kuwera social media nga ne president yennyini yakozeseza Twitter okubeera nti yatuweereza ekiwandiiko ekikakasa kati bw'obuuza president nti ennusu ebibiri byabadde akozesa okwogera ku Twitter ye yabisasudde yotegeeza etteeka nina wano amendment yennyini gye babadde bakolamu eyo etteeka eno ye report omanyi ndabye ne mukwano gwange Lutamaguzaawo ng'ayogera waliwo n'omuvuka yabadde amuwandiiseeko nti Lutamaguzi yateeka omukono ku report n'atakola ki n'atagisaako naye report ogirabye yeeno wano wali ka sport ka Lutamaguzi yali namba 28 oyo ne mwejjereza ku report kuno teyassaako ki mukono era byonna ebigirimu aba mutuufu okujeegaana naye bwe babadde bakola amendment ku tteeka etteeka lino Excise Duty Act erya 2014 lirina ennyingo ey'okuna ennyingo ey'okuna erambika bulungi nnyo ani ateekwa okuwa omusolo bwe bagenza ogikolamu amendment baamendinze katundu kaakuna naye kankubulye bwegamba ani ateekwa okuwa omusolo ennyingo eyo egamba 4 imposition of exercise duty naye katwogere clause 2 unless otherwise provided in this act exercise duty in the case of an exercisable service is to be paid by the person providing the service. Mu mbeera eno nzajja ku social media bwengula bando zange ampa service eyo ye MTN Airtel Africell nani bebalina okuwa omusolo so sigwe excise duty si consumer mu report eno bano babadde bagikola bawadde justification yaabwe nga bagamba nti okusinziira ku kyetulabye buliriza OTT services do not attract exercise duty, unlike voice calls that attract VAT and exercise duty. This is unfair and inequitable for consumers who buy airtime and use it to make a voice calls compared to those who buy internet data and make a voice call. Ekinkozo obubibi aluzungu nyata abajja kubiwulira abasinga bajja biwulira naye bano bagamba nti fababeera ku ni internet Facebook biki tetusasula musoro naye akube simu yazamanya abakube simu kubanga akube simu agula airtime n'asasula omusoro naye ffe tetukola ki buno bulimba data aba airtime ekyo kituufu era bw'oyagala okugula bundles okonvatinga airtime n'omufuula data nolwekyo airtime mbamaze omuwaako VAT kati ate okuddamu wano onsasuze kino oba olimba kwegamba wano waliwo double taxation okusaba double it is more than double kubanga nabadde njogera ne Kabusu Moses nga mbuulira Facebook internet Facebook Twitter WhatsApp n'ebirala tebiri provided for by the government si ebituwa tubijja walala mu mawanga g'abazungu kakati government eyinza kutakisinga muntu kukozesa kintu kyatayinaako buvunaanyizibwa kyatakuwa ekyo kyekisooka ekyokubiri bw'ojja wano otunule olabe mu tteeka akatundu akokubiri akagamba in case of a manufactured exercisable good it is to be paid by the person manufacturing by exercisable good bwengula amazzi gano teekako nze sewanda gyaganywa si nze nsasula omusolo wava yasasula exercise duty siringi zino ebibiri ze batuteekako okulagira nze sewanda ginzisasule kimenya mateeka kubanga ne bagenza okukola amendment bamendinze katundu kaakuna amendment gye bakoze katundu akokuna yagambye eki kanga kusomere wano kubanga akatundu akokuna bakakozeeko amendment ne bagamba amendment of section 4 of the principal act. Section 4 of the principal act is amended in section 4 nti akatundu akokuna kakyusiddwamu ku nnyingo ey'okuna kagamba a person providing an exercisable service becomes liable to pay exercise duty on that service on the area of the following. Agaba so sinze consumer nze sewanda gwe baweese ebibiri ndi consumer tetteeka terigamba consumer kuwa musolo ekyo kikyamu nolwekyo
bino baba nga bamaze otambula nga batambuliza mu bulimba ne bakola bino lyo teeka lyabwe eno ripoti yaabwe si yange. Ono muganda wange Yusuf e South Africa agamba nti Uganda enkola gyekolamu ebintu byayo si ntuufu kubanga ne South Africa mu mazima tusasula omusolo ku buli kintu ne mu magezi wabula si direct nga bano bwe bakola mu mbeera emenya. Era ekyangu katika nkubuli abantu batamanyi omuntu bw'ateekawo omusolo guno gavumenti n'egusolooza abaguleese bafuna 1%. Kati zino zeyabaze 2 billion zegenda okusolooza buli lunaku Sewanda gine babyasi netenda abagwiya gujje be waabwe buli lunaku bakola ki bayingiza. Ekitamu ekirala omuntu okubanga ow'omusolo muteeka wali badde olina tini namba ebbanga lyo libaddewo nga batukuŋŋaanyaako omusolo gavumenti etuwaayiriza n'egamba nti batusinga okuwa omusolo naye nga bo bakuŋŋaanya bukuŋŋaanya. Lwaki fete tujjaako tini namba zaffe kubanga nze nali badde mpa ebibiri byange nga bigenda ku tini namba yange. Bagadde bange abali ku simu mwebale nnyo mwebalire ddala naye eno tetugikuba tugiweerezeeko WhatsApp nga bannange bano betuli nabe South Africa onage nti Masimbi Swaibu ndi South Africa sebo BBS mwe musinga mwebale nnyo mwebalire. Njagala okubuulira ekirala Sebo David Cameron yali Katikkiro wa Bungereza Prime Minister olunaku olumu bwe yali ayogera agamba sente ezibbibwa mu Uganda senga baali bazibba Bungereza Bungereza yali badde yagwadda. Sente ezibbibwa mu Uganda senga baali bazibba Bungereza gavumenti yali badde yakola ki yagwadda. Waliwo abalala bakoze ripooti babayita Tax Justice Network ne bagamba nti sente ezibbibwa mu Uganda omwaka babalanga ziri trillioni 2 boze batebereza ezibbibwa obubbibwa mu ekyo ne trillioni 2 kaŋŋambe gwe jjajjanga ali eyo olabe kye zisobola okukola. Gavumenti bwebanga esasulya buli mwana omutwalo gumu ogwa sente gumu omwaka zino sasulira abaana obukadde 200. Bwetugamba nti tulina abaana obukadde 2 kuba gavumenti bwewerera kati ne tugamba nti katubalinyise tubateeke ku mutindo gw'essomero nga Green Hill omwana gyasasula akakadde ka siringi katya gavumenti esobola okukwata abaana bonna betulina mu UPE n'abali ettumba ali mu busomero obuvundu 2 million nebateeka mu ssomero ly'enkana Green Hill ku sente ze batubba. Sente ze batubba. Wala okufuna bakadde wange bali kusimu. Embeera gye tulimu wegamba ono mukadde wange agaye nti ffe tuli bakoowu lwaki muli bakoowu musasule omusolo tolina kuba mukoowu kuba nkyayagala okuwa ebirala tuyamba okukula nkyayagala okuwulira ekirala kyabadde batugamba President mu kukaayanako yagambye nti kikyamu abantu bano abali ku social media bakwata dola ze zaafuna ne baziwa amakampuni ne ziva mu ggwanga. Nawulira Minisita Sempija Jonga akyogerako naye njagala kugamba nti obwo bulimba ffe bwe tugula MBs tuzigula mu Uganda ne shiringi report mu kuba byasulya girina wano yalambika nti abakungu ba gavumenti abaka ba palamenti ba minisita abakolera ebitongole sente ze basaasaanya omwaka gumu nga bakutena dollars okugenda ebweru mu kutambula nga bakyala mu kugenda okubajjanjaba oba okusanyusa ku bukyala bwabwe zisinga sente ze tufuna mu mwanyi. Katumala okufuna bakadde bange basimu kubanga obadde alinda mukatono kojja babadde bagitawanya nnyo kabakube ku ezo simu zolaba wansi ku telefayina yo tubeere nga tusobola okubanga tuwuliziganya. Kati bano benkugamba bano batwala dollars zaffe mbuja bala batwala wanyi mukadde wayi nkale sebo omwana kofi muto sebo nino musoro kumogete kuboda boda zingete kampani ngula bokita nayo bagundijako bakuga boda bokka gwagiguze temunsawo yo n'ogula boda tini namba sebo kale mutuwe omusolo tukulaakulanye eggwanga tugende mu maaso n'essimu zaffe mpola mpola wangi bana etokuba eri eya WhatsApp gireke tukube zino eziri ku telefayina kati wanyi mukadde wange wanji wanji munange telefayina kendezaako ereme tuwa kyeyitabya esebo kakati abakungu ba gavumenti abo batusobera batwongeza emisolo babinika abantu ba wansi naye waliwo kampani ez'abantu tetumanyi mu ggwanga ezitawa misolo kituufu esebo kale katumala okufunayo abalanga simanyi akuba esimu eya WhatsApp tokuba kuba ku namba zino zola ku WhatsApp yo ku telefayina kale mukadde wa alo sebo tukuwulira tugende mu maaso sebo mukulu Edward Naye
byasa. Ono musajja mukulu. Mukuba byasa agambye. Nti nno ababaka ba palamenti bonna baasayirigaze memba kwa palamenti wa Masaka municipality. Yasigala akati akyakibuuza Mathias Mpuuga. Akyakibuuza gye yasayingira. Kati mukuba byasa abatamba atumiriza nti bonna naye ndowooza Masaka municipality Mpuuga Mathias yasayingira agakendezeka lya musungu. Setamu nonya mukono gwa Mpuuga. Mathias Mpuuga si memba w'akakiiko naye nze mbadde nkyakugamba n'abalala batwala ssente zaffe bwe yingira mu banka yo kuba banka ezisinga wano zonna zabagwira yingira mu banka yo waliwo olupapula waliwo ka notice board akabeerako balance sheet olaba amagoba ge bakola omwaka banks ezo zonna n'amakampuni gano gonna ge tulina. Wangi mukadde wangi bulungi taata kwakulako ekitundu kyo tuwulire. Eso tukuwulira mukadde wayi naye kubwange nga sabiisi yagenga improve nga kuzenguzo zikolebwa amasomero gazimbibwa nga entundu ng'amawugula nga wategebwayo amazzi amalungi musoli twandibadde kuzibunako naye buzibuuyo bwakuŋŋaanya musolo ate bakuyigalira okugeza kuteesa bane bakye tweyanze nze mbadde nkugamba nti tuuka mu banka olabe nyize bayingiza era gavumenti pulezidenti alina kyatayagala kwogera agamba GDP tax ratio GDP ze sente zonna zetuyingiza mu ggwanga ng'ozigabanyizaamu n'omusolo gwe twakuŋŋaanya kitegeeza nti sente zonna zetukuŋŋaanya tusalako tutakisingako zetuwesako omusolo ziri 14.7%. Ekyo kitegeeza ki waliwo abantu abalala batawa musolo kamba kumenyere gavumenti egaba tax holidays neziwa ba investors abaze wano omuntu n'amala emyaka 10 nga tawadde musolo bw'aba afuluma twakyogerako wano mukuba byasi yajja n'aba ne kampuni yabwe naye nga bagirimu basatu n'ettendo ne Sewandagi tax holiday ya mukuba byasi bweggwako ng'awanika ntetufunye nga Sewandagi ajja nti nze njiguze nga naye bamuwa tax holiday bweggwako nga naye awanika ntetufunye nga ttenda ajja ono aleke kweri lulimi amawulire g'olunaku olwajjo gakulaze DFCU Bank olwaleero abadde balina emigabo ab'emirundi egiwera 3 omu yagambye omukono akoze eki awanitse naye nga ttiimu ate nga bo bakyali kati ono kyannyonnyola mu kiseera kino ago ge makulu naye nga banka eya DFCU gye bakulaze yeemu efuna obuwumbi n'obuwumbi amagoba. Lindako kino simanyi oba kuwalampa naye ndowooza kankireetenga Lindako munnamasaka yaweereza ekibuuzo wano n'agamba nti pulezidenti w'eggwanga asasula omusolo gwenkana wa njagala mukomewo nga mugumbalidde nagwo ngutegeera abantu bamanye nti pulezidenti kyenjagala omanye pulezidenti nga fountain of honor tawa musolo naye ate waliwo abantu bangi nnyo abayita emabega wa pulezidenti embadde gamba ekyokubiri ku bitugaana okuweza omusolo bakiyita nepotism mu URA eriyo abasewandagi nga bwe baleeta emisolo kati abantu abo bajja ku katale mukuba byasi yayisirewo n'asasula Tendo amanyise Sewandagi mutabani we n'aleeta ebintu bino bya mukulu ne bitawa musolo bonna ne batundira mu kikuubo ne mukuba byasi nfiirwa kiddala nga nze maze okusasula omusolo gwange kiki kyenfiirwa kubanza obuvunaanyizibwa bwange mba mbutuusizza kakati olina bw'ogenda kukatale ka kutunda bintu ng'ate gw'oli naye mu bizinesi yemu gye tawa musolo ate gwe n'owa omusolo bw'ogamba nti olwaliro 3 ojja gitunda $5,000 ye munno ajja kwandaseeringa gwe yatunda 3 kuba teyawa muki musolo era nakyakubiri kirabe mu myaka 31 NRM government olwaleero tetuyina kye tuyita trade surplus tetuyina lwe twali tutunze nebye tugula ebweru imports olwaleero okuva 87 okutuuka olwaleero ziba nnyingi nnyo okusinga exports bwe tugenda ku bote to government wakati wa 81 paka 85 buli mwaka ffe twabanga ne positive surplus trade surplus mu bote to government naye olwaleero emyaka 31 egy'NRM tuli mu
deficit tube mu negative ebintu dola eziyingira bye tutunze ebweru ntono n'ebyo tugula okuva ebweru bye bingi nga n'omutindo gwabyo tebikola ki tebirimu bakadde baye mwebale nnyo mwebale ddala okuba ku era ekyo kivuddeko sebo osooka owulirize mu mbeera y'obudde mu seconds 5 olwayo 1986 twali tuyina ebbanja external debt yali 1.1 billion olwaleero obugagga bwonna bwe batubanja ziri 10.3 billion dollars so nga ale tuzize mu myaka gino gyonna 10 batusonyiwale kakati simu munkoze bubi nnyo nti simu muzikuba zaaka nzira bano ne WhatsApp anemye okusoma okutuusa obubaka bwammwe naye mwebale nnyo okuba nti muwagira BBS Telefina tugenda basibulira wano tulabagane wiiki ejja ate tulabeera namukakulabya n'abatuleetedde naye tojjaawo kalimiko kubanga tugenda mutwaliwo akuuma takuumira mpeera